sisobola kwekene nkulanga mu booge bagunoga kibbo gudda Muganda iye obusiro tebutuukwako tukkiriza nti anaali awoli awo ajja okulya asookera ku ndagala naye ffe tusaliddwako ensiriba ntegeeza nti tuli ba mukisa nnyo era nammwe tubeebaza okulya ey'omutamiivu oba obutabeera mu mbeera ya ntoozo nemugumiikiriza ebbanga lyonna naffe Liiso Ddene Kawamigero Kajingo Ssewannaku yatujjukidde n'atuwa okwolesebwa ne tuleeta olutambi olugenda okuyuuguumya ensi eno abantu balulabeko bulabi bakakase bagambe nti owa abaana abavubuka ab'omulembe guno omutebi ddala babikola bino tubikola kubanga omulembe beene yagutuwa era nga n'omugagga atutaddemu ensimbi mugagga muto abagagga abalala gye babeeredde nga bo tebeefiirayo ku bintu bino bangi tubatuukiridde naye tukubyeko biti omukunku ku mpomero era tugezezzaako naye tuviiriddemu awo ng'akaabira eddiba ly'enjobe nti ligenzeeko amazzi n'omubuuza nti mbadde nga mwekulidde kale nno era kinkoze na bulungi nti mu nazzi kuno ndeese ejjembe ly'enjobe gano mayembe ga njobe ensolo gye bayita enjobe kimanyiddwa bulungi nti enjobe ekulira mu mazzi era ebeera mu mazzi wabula kyenjagala okugjayo mu nazzi kuno eŋŋombe ezaafuuyibwanga zaavanga mu jjembe lino baakolanga mu jjembe lino era baali waguzaamu omulundi gumu lifuuka limu ne basobola okuwumula ekituli wano olwagiranga nga bafuuwa kakati bwe baafuuwanga embwa zino nga zidduka emisinde nga bwe zigamba nti agaali agange kati ge bafuuwamu eŋŋombe kiwanuuzibwa nti embwa edda yalina amayembe wabula ku lufumo lwe twalaba olwa Bumbuje n'omukulu Mayiirwa ejjuzi embwa ya Bumbuje yaluma muganda we bwe baagenda ewa kitaabwe n'akolimira embwa ya Bumbuje bwetyo amayembe ne gabula okuva olwo kyova olaba buli bafuuwa eŋŋombe ng'embwa egamba tyagaali agange kati ge bafuuwamu eŋŋombe kale nno nebeera nga enjobe eyo ate enjobe bwe babeera nga bagizize omuzizi bw'aziga enjobe ebisoko ebibeera mu ŋŋombe nga bagifuuwa bigamba mujja tunywa amazzi byebibeera mu ŋŋombe eno naye nga nazzi kuno bw'atyo bw'alabise okuba nga abawoomedde nnyo era abasonsomodde nnyo okukira ku kaggwa ak'ettoovu kasonsomera gikatatuuse kale kirabika ng'endubaala ebuuse emiziziko ate nga nange namaliriza dda oba oli awo okusikaasikayo embogga mu kisaaka ate nkola ki nange kanfaananeko omuli akkuse gw'ate aba alinda kimu kiyama mu mizi kambasiibule mberekereze kubanga ebirungi birekwa n'ensingisira yaleka omuwemba.